Alright, welcome to the show. It's your boy MC Western, your number one, the incredible, born to entertain nga bulijjo. It's the magazine show, ebera buli wa mkaga wamunange MC Western, your number one, ku Metro TV. Nsobola kutusako information concerning entertainment industry. Wandyagadde okumanya ki ekituuse ku Bebe Cool during the course of the week. Wandyagadde okumanya what happened to Jose Chameleone, what happened to Ragadi. Just bera ko waneno ku Metro TV every single Saturday wamunange MC Western, your number one, the incredible. I salute you guys wherever you're watching from, in different parts of Uganda. That's Fort Portal, that's Western region, Fort Portal, Mbarara, Hoima. You're doing an amazing job. You guys here in central Uganda, that is Wakiso, Mukono, Masaka, mwebale kubanga mwe kumide ku Metro TV. In northern Uganda, I can't forget you, my brothers and sisters. You're doing an amazing job for watching Metro TV. Every single Saturday, mbira waneno. Eastern Uganda, Mbale, I can't forget you. You are doing an amazing job. It's the Magan Show. Era tumbeera ko waneno nga nkutusaako entertainment industry, ebifudde ku entertainment industry kyekikutte ku serebuwo tovaako. Don't forget that we are being powered by Airtel the Smartphone Network bebateekamu ensimbi wamu ne Vox Launch nankulabye basangibwa waneno located kumpi ne Makerere University. Osobola obbasanga balina restaurant balina bar ebyokunywa ebirungi osobola obbanga obatuukirira waneno Makerere Kikoni kumpi ne Makerere University nankulabye. Amawulire namangi obadde okimanyi mbune emboozi yeggulu efuuse yeggulu. Mwana mulenzi Dr. Jose Chameleone avuddeyo n'ayanukula mwana mulenzi Bobi Wine ku nsonga yeggulu, oluvannyuma lwa mwana mulenzi Bobi Wine okuyita abayimbi ba beggars. Mpoziko n'ekirala Wizo Manizo alira mu nsiko zawa zinena ali ku wanted poliisi emunoonya era ante enaku zino mulwanyi yafuuka golola akuba ngumi banne kati ali ku wanted alira ku nsiko. Laneke naye avuddeyo ali mu lutalo ne Kaye Wisdom nga bw'obimanye byabwe tebiggwa. Mwana mulenzi Nina Rose naye ali awo avuddeyo n'ayogera ekikwata ku bulamu bwe. Amawulire namangi ebisingako awo nja kuba mbikuba mbuzi mu kaseera mu maaso awo. Naye nga before we get into the show, allow me go into a short commercial break. We shall be back shortly. Stay with us. It's MC Western, your number one, the incredible. Alright, welcome from that short commercial break. It's your boy MC Western, your number one, the incredible nga bulijjo ku Metro TV ku show device the magazine. Tukyagendera ddala mu maaso nga bwe nabagambye, we still have a lot of information bingi ebyafudde mu wiiki. Nga bwe nabagambye obadde okimanyi nti mwana mulenzi Chameleone era yavuddeyo n'ayogera ku gundi ku Bobi Wine. Emabegako emboozi yaggulu bannange efuuse yaggulu. Emabegako Chameleone yagenda Bobi Wine yagenda na commentinga ku baana banene abagendako eggulu. Ndowooza last week nabalitako emboozi ye yaggulu ne mbabuulira what happened during the course of the week. Emboozi ye ebadde mpanvu era this week neggulu era tebinaba kuggwa. Abayimbi bangi era kwene emboozi banyiga ne banyigira mwana mulenzi ani Bobi Wine, His Excellency Honorable. Kati ekiriwo mwana mulenzi Chameleone ye mukulu akulira ekibiina ky'abayimbi Ugandan Music Association. Kati yavuddeyo naye n'ayanukula mwana mulenzi Bobi Wine n'amugamba gwe naawe oli beega ojjukira juzi wajja waneno n'otusaba obululu bwaffe. You begged for our votes ne tukuwa obululu. Nakulabako emabegakawe emyaka 5 nga tonaba nakuyingira gundi politics wamiitingako mwana mulenzi General Salim Sale mwali mutensa ku Chameleone kyamunyiziza nnyo n'agamba gwe kyali waffe tubadde mu industry eno kati myaka 2 covid lukyangajja wanene mu Uganda toyina kyewayambyeko mu music industry. Abaana babadde waneno nga badde agabambi bangi tebalina mirimu, ebivulu babiggalawo, mabala tegakyakola, abali eyo batudde naye nga toyina kyewakozeewo yadde nga gwe president aspiring president toyina kyewakozeewo. Kati naffe tugenze eri kusaka justice, sigamba nti tugenze sabiriza tulabe abaana banene abali obubi tugenda bakolera ki kye tusobola obbakolera basobole okubanga nabo bambi bafuna embeera ennungi gye basobola okubeeramu mu ggwanga. Era kimunyiza nnyo omukulu bambi Jose Chameleone n'agamba Bobi Wine
yali mukwano gwe era yali amusupporting ava match ya mu makadi naye abadde amwaga naye kati ngejavuddeyo nakulisizing abayimbi era kimunyiiziza nnyo omukulu ono Jose Chameleone bambi mumanyi nnyo yayesimba ku bwa Lord Mayor last year era tebyagenda bulungi bambi Elias Lukwago era namukuba akalulu bambi Jose Chameleone naye abasajja banyiivu era ne Palaso naye yavuddeyo n'akomentinga ku nsonga eno n'agamba ekisiganye otuyise ba beggars naye Bobi Wine tukubereddewo mu nsonga nyingi ennyo waneno mu ggwanga juzi obululu tubadde tubunoonya nkuyimbidde ennyimba nyingi juzi bakusibakaawo nga wakayingira mu politics n'ennyimba ezakabi engamba Free Bobi Wine biki olimba ndowooza mulumanyi Free Bobi Wine mubitegeera kati n'agamba naye kati ekyo kye wakoze si kirungi wandivudde nawe n'olengawo strategy eyiyo ne tulaba engeri gy'osobola oyambamu ko abayimbi abaana abali obubi si bayimbi bokka kale entertainment industry ati yenna ngabo omumanyi naye nga tolina kyokoze bayimbi banne babadde banyiivu ku nsonga eno era simanyi oba Bobi Wine alowooza tanabatwanukula tanabakola ki of course nga bwe nabagambye mbozi tuyina nyingi wiiki eno naye Mayanja family eyo yafuuse Mayanja family mu music mu art industry simanyi lwaki mwana mulenzi bamwise Douglas Mayanja abangi eke gwe mumanyi nga Wizo Manizo mabega kaawo ono omusajja bannange simanyi mabega kaawo balwana mu connecting saha era ne biggwa bwe bityo nga mumanyi ab'omukwano baali eyo mu kibaala emakindye ne beekuba ne biggwa bwe biti mpola naye kati wiiki eno avuddeyo era azeemu n'alwana ayina omuvubuka gwakubyawo bambi upcoming DJ myaka 26 bamuyita Cyrus omwana ono kigambika nti abadde abeera wa Chameleone Mayanja family okumala ebbanga nga yafuuka part of the family naye kati engeri gyekiri nti ennaku zino Wizo Manizo ateekinga nnyo mami we yavuddeyo awo nagamba mutabani wange ateekinga nnyo drugs yensonga lwaki yeeyisa bwatyo kati yavuddeyo bambi emabega kaawo n'alwana n'akuba kano akaana akato akalenzi ka upcoming DJ bakayita Kaweesi Beka amanya gaako original naye nga kakozesa Cyrus ka DJ yakakubye bubi nnyo era bwe kasibidde mu ddwaliro Emmengo era sawa zineno nkiwakati kagenda kakyerera mpola naye kati poliisi evuddeyo n'eshuinga gundi arrest warrant baagala mukwata Wizo Manizo era ali ku wanted sawa zineno wenjogerera Wizo Manizo esimu tugezezaako muconnectinga nga ffe aba Metro TV naye esimu takwata ali mu nsiko era sawa zineno wenjogerera tosobola mulabako Wizo Manizo era luko owesijire omudumizi wa poliisi waneno mu ggwanga avuddeyo n'agamba nti Wizo Manizo wanga alina gyali yonna nga yeekwese kyandibedde kirungi n'ayanguwako ko ye kennyini ne yeereta ku poliisi n'alipootinga balyoke bamukwate kubanga asusizza effujjo mabeka yakubako King Saha era zaalwana mu nfunda eziwera waneno mu ggwanga Wizo Manizo ye kasita ateekinga gundi mami we yavuddeyo n'agamba Wizo Manizo ekimusumbuwa drugs zaakozesa era bambi mami we yagenzeeyoko mu ddwaliro n'alabako omulwadde n'amugamba we yasore n'apologizing on behalf of Wizo Manizo naye n'agamba Wizo Manizo nange mpulira bintamye drug gy'oteekinga mungi ateekinga drug ate n'avaako n'afundikira ng'akoze ensobi kati yazizza emisango poliisi emunoonya bannange Mayanja family simanyi naye omuvubuka ono okuva bambi delete moze radio yafa omuvubuka ono yayinooneka sijja kulimba music amukuba naye ng'olaba taliko nti buli kaseera kibaala ali mu ntalo biki naye yonna gy'oli muganda wange Wizo Manizo wazayo ebintu bino wandibadde obyesonyiwa nebya draga tereera bintu bibaawe era bimala ne biggwa anti nga bwe nabagambye yebyo kati Wizo Manizo alira ku nsiko talabika amasimu bakuba takwata leka naye kati musabire asobole okuvaayo batereze ebintu engeri gyekiri nti Cyrus Pro mwana wa family akulidde mu Mayanja family nsuubira buli kimu kigenda tereera mpozi ate n'ekirala nga bwe nabagambye we have a lot of information waliwo omwana muwala Nina Rose, the ex-wife to Daddy Andre producer, Gemanyo wakabi. Mwana muwala Nina Rose avuddeyo n'ayogera okubanga lwe baayawukana ne Daddy Andre yali tana commentinga ku bulamu bwe
kyekigenda mu maaso what's taking place mu bulamu bwe. Naye wiiki avuddeyo n'agamba nti n'ayogera ekituufu n'agamba nze essaawa zino eno wenjogerera ndi single and searching era bannanga anoonya era wanga oli eyo ng'olaba obadde nga weepikira Nina Rose era ke kaseera olumbe wandibadde weyamukyako ku Nina Rose n'osobola okumwefunira ate nga olaba munnanga ali searching naye kati Laneke simanyi Laneke naye Laneke wiiki nga n'agambye amawulire tubadde ne mangi Laneke naye avuddeyo embozi y'eggulu nga we n'agambye bikyali biwanvu. Laneke former president wa gospel artist ono Laneke nsubira basinga mwena mumumanyi Laneke the gospel artist ava maki yeeyita president wa gospel artist Laneke simanyi Laneke naye Laneke wiiki nga n'agambye amawulire tubadde ne mangi Laneke naye avuddeyo embozi y'eggulu nga we n'agambye bikyali biwanvu. Laneke former president wa gospel artist ono Laneke nsubira basinga mwena mumumanyi Laneke the gospel artist ava maki yeeyita president wa gospel artist n'abasinga tumanyi ti Kaye Wisdom ye president ono ali former yavaako naye kati naye avuddeyo n'agenda eggulu n'amitinga ani Genosalim Musale. Bamaze meeting bakoze meeting ya lunaku lulamba for the whole day bali meeting ne Genosalim Musale embozi kyonna kye banyumyeko kye banyumizaako mukama yamanyi kuba we didn't get the information what they discussed about. Naye nga Laneke yabaddeyo nga kati Laneke bwe yavudde eggulu kati Wisdom n'alyoka amwambalira era Wisdom avuddeyo n'agamba oyo Laneke is a beggar musabirizi talina makulu era ataddewo millions 5 n'agamba bw'obanga omanyi omulimu Laneke gwakola gwe mulabi ali ku Metro TV saawa zineno banga omanyi omulimu gwa Laneke gwakola njagala ojje waneno ku Metro ojje otubuulire ojje na information ne evidence otugambe nti Laneke akola kino ne kino evidence yino weeri agambye agenda kuba kusimba obukadde 5 obwa Ugandan shillings millions 5 zimanyi naye nga entabe eva kuki Laneke ku mitinga Genosalim Musale banange eggulu embozi y'eggulu efuse eggulu tebakyalowooza ku music industry ekulakulanya etya naye nga amaaso bagateeka ku ani abagenze eggulu ani yambisinze Genosalim Musale naye bannange bana Uganda music industry tumuteeka wa entertainment industry nga afa akati tuba tukyalawo mukyala wattu gundi bamuyisani Mama Fina akulira abasawo ab'ekinnansi ndowooza ye president akulira abasawo ab'ekinnansi mu Uganda naye avuddeyo n'agamba n'ayogera ku Abitex muzike n'ababaako emabega ka embozi ya Abitex engeri gye yagula emmotoka n'agisindika ewa Mama Fina n'agigoba kati Mama Fina avuddeyo n'ayogera n'agamba nti ono Abitex asumbuwa nnyo amaka gange ansumbuwa nnyo nze ni mukazi mufumbo naye Abitex anemeddeko kati myaka 8 tanta ambeerako juzi yagula ettaka ebulenga agambe nti yamugulirako ettaka ebulenga n'amusindikira ekyapa zali acres 28 ebulenga Mama Fina n'azigoba n'agamba nze saagala nze ni mukazi mufumbo ni mukyala mufumbo era nina bba wange era mwagala nnyo naye Abitex yandibadde aneesonyiwa avuddeyo mu lwatu n'akyogera n'agamba Abitex nno wandibadde oneesonyiwa kuba nze ndi mu maka gange olwo ensaawa eyo ojja goonoona naye mwana bulezi Abitex twagezezaako mu communicatinga esimu teyakutte yagambye ali busy era next week nsuubira nja kuba mbaleetera story kyanaaba tugambe naye tusobola n'omumuleeta wano eno n'asobola okutubuulira kye kigenda mu maaso ensonga eno agyogerako ti kuba omukazi omukyala yaakaya yagambye tayagala mwonoonera amaka akoze eki ekintu akiveeko akyesonyiwe kati mpozi gundi tubadde tukyalawo Jostede naye avuddeyo Jostede ndowooza mumanyi omuyimbi vocalist omusufu owakabi omulungi ennyo by the way yalina mukyala we mabegakaawo bayawukanamukko bamuyita Prima Kadash Prima ye mukyala we era yamuzaalamu abaana 2 kati ennaku zino Prima ayina omusajja amukwasaganya presenter ku Galaxy FM fellow presenter bamuyite Mr Henry yamukwasaganya era babeerawo ku social media nga basileyinga bakola ki kati bwana mulezi Jostede avuddeyo n'agamba gwe Mr Henry era mbalaba mubeera munjogerako ebigambo bingi naye gwe Mr Henry toyina kyosobola kukola apart from giving love
toyina makulu toyina sente jozo osobola kuweereza mukazi okujjako laavu oli beega abakazi be bakuwasa kati goli musajja nabaki banange musajja tuyayogedde bingi tulede kyalawo n'atulaga omukyala omulala bamuyita Hindu alina akakyala akapya ke yafunye mwana mulenzi Jostede bakayita Hindu oba simanyi kakyotala oba kaki naye nga kana kanyirira bannange gwe yamutaddeko naye yagambye Mr. Henry toyina makulu lwansonga oli beega abakyala bakulabirira omukyala tosobola mulabira tosobola mutwala mu saloon kujjako jasi omuwa love kati gwe toli musajja era toyina kwogera kyonna Mr. Henry kyayo tanaba kwanukula ku nsonga eno tanaba twogeramu era bw'anaaba ayanukudde mu gundi tujja kuba tugikutusaako emboozi eyo ku Gwane n'oku Metro TV osobola okutegeera ki ekigenda mu maaso mpozi ate n'ekirala mwana mulenzi gundi Palaso agambye nti ye sawa zineno avuddeyo neyebaza bonna abakoze contribution eri omwana mulenzi liri puzzle kuba liri puzzle yavuddeyo mu ddwaliro kati Palaso avuddeyo n'agamba bannange tweyanzizza bonna abakoze contribution okuyamba muganda waffe liri puzzle okulabika ng'akola ki ng'asimatuka ekirwadde kibadde kimutwala kuba amaze like 2 weeks mu ddwaliro ng'ali ku buliri bamukolako surgery naye nga kyonna ekimuluma tetumanyi we didn't get to know about the disease naye nga sawa zino naali mpola kati agenda atereera aliri puzzle era naye kenyini yavuddeyo neyanze naye neyetondera mwana muwala Zahara Toto mujjukirako emabegako ko back 2018 liri puzzle yavaayo n'atakinga mwana muwala Zahara Toto nagamba Zahara Toto mubbi bamukwatira mu bbaala emu awo ng'ayagala kubba ssimu n'ekirala talina figaali awo yamujerega nnyo bambi mukazi wattu nga bw'obimanyi kati avuddeyo ne yeetonda n'agamba Zahara Toto nsaba onsonyiwe byonna bye nayogera mu 2018 yali sinze nayinako abantu emabega abaali bankako kikola era nsaba kunsonyiwa era mwana muwala Zahara Toto avuddeyo n'agamba nze ni mukazi mufumbo era ndi mukazi muzadde kati nze nakusonyiwa dda nakujjako kyokoze okujja mu kamera nonsaba ekisonyiwo kirungi era nze sikuyinaako buzibu era nsaba Mukama Katonda asobole okukuwonya bulungi oterere odde ku music anagambye bannange wiki yadde nfamba amawulire tulina mangi simanyi batugenda kugamalayo kuba eddakiika ndaba zitutwala obudde bututwalaganya mpozi waliwo story gye nabate emabegakawo last week nababulirako bambi mwana mulenzi Eddie Kenzo yafunamu obuzibu yafuna akabenje yali agenda Masaka ku Masaka road awo yali agenda kulumbe yali ayina gwagenda mukwano gwe yali afiiriddwa ng'agenda balabako kulumbe then bafunamu obuzibu awo accident emmotoka ne overturn nga then nakola ki ne bafuna accident naye Mukama yali mulungi bambi teyafuna buzibu bw'amaanyi naye kati avuddeyo n'afulumya oluyimba wiki eno nga lwebaza Katonda lwamusimatusa kino ekikangabwa ekya accident kuba yali ayolekedde kufa era avuddeyo oluyimba luno title baluyita Sitaani Talina Maanyi baluyita era osobola odunyoonyako ku YouTube ku different social media handles ze osobola oddufuna ngambye Sitaani Talina Maanyi era yebaza Mukama Katonda yasobola omuwa the second chance in life sebo ekyo tekiba kyangu okuwa second chance in life si kyangu era yebaziza Mukama Katonda yafulumiza oluyimba yalutadde wiki eno era gye luli musobola oddusakingako ku Jaja Mundo yonna mumanye ennyimba zammwe gye muzijja ate ku siini eno nakozeeyo ka story tugenze tulaba nti emyaka egiyiseeko baserebu waneno mu Kampala abaserebu ab'enjawulo bagenze bafuna obubenje accidents naye ne bazisimatuka unknowingly ng'olaba nga emmotoka eweddeko naye nga serebu avuddemu ng'akyali mulamu baserebu biti ab'enjawulo bangi nno abafunyewo obubenje ng'olaba emmotoka eweddewo yonna bw'ogiraba you can't believe nti yabadde mu mmotoka yasimattuse twalaba emabegako awo back 2018 Katolu Bwama yafuna accident yali agenda Gulu
okuliza omusango gwa gundi His Excellence Bobi Wine ne yafuna akabenje naye yavaamu nga ali mulamu ne mwana mulenzi Gurunedi naye back 2019 yafunako akabenje yali natete wanene natete yafunira akabenje era yavaamu nga ali mulamu bambi waliwo ne mwana mulenzi Tafu B ndoza mumanyi ono singa Fededi singa mwenda ono mvubuka na Tafu B kyakutukako music nga tokyafulumya kiki what happened mwana mulenzi Tafu B naye yafunako akabenje awo 2020 naye nakasimatuka abayimbi abenjawulo twalabako ne mwana mulenzi Bebe naye yasimatuka akabenje 2020 yali ava Seroti ne mukazi we mu motoka mwalimu Zuwena ne DJ Brian sako ne Bebe ne bafuna accident then Bebe yavaamu nga mulungi naye bali ababiri bakosebwamuko akatonotono then era ne basimatuka akabenje Waikibenda naye 2019 naye yagwa kabenje yali ali mu motoka kigambibwa nti Waikibenda yali avuga motoka kiro kati ne wabawe motoka ejja maaso kati ne mukubamu ettaala mukuba ettaala simanyi yakona akanyaawo nayagala okukasala neka nganga agudde ngafunya accident emere motoka yona yaggwako naye alhamdulillah nti avaamu ngaaliki nga mulamu banji ne Bobby 2014 yafunawo akabenje Palaso 2017 naye yasimatuka 2009 Jose Chameleone naye yafunawo akabenje nga bedha website byali yakava gundi mu buvune obw'amagulu mujukirako byabuka waggulu mu gundi mu kalina naye kati enume y'ekigwe wansi naye kati bwe yamala ogisimatuka wayitawo leko mwaka gumu kuba obuzibu yafuna 2008 then nafunamu accident yagifuna 2009 naye tetumanyi lwaki Mukama Katonda baserebu abawandako eddusu ne basobola okubanga basimatuka ensonga zino naye nga amawulire nga ne bagambye amawulire nina mangi amawulire mbadde namangi naye olwakadde eddakiika tuba n'eddakiika ntono gye baddakiika 3 gokka kusoboka nga nkutusaako information munzikirize ngendeko mu bulango kamu bubiri nja kuba nkomawo ne nabagambye tuyina celebrity waffe olwaleero bamuyise Cashboy Uganda mwana muto yeekoledde erinnya socialite ono mwana bangambako nti bwabanga nakyayagala jukira ebiseera ebisinga resindinga Hoima ne Kampala kati banga ali Kampala nayo ya lunch alinyawo kamotoka najja nagende Hoima n'alya lunch n'akomawo Kampala mwabanga ajoize mmere ye Hoima naye kati tunja kuba mbatusaako mbabegaka munzikirize ngendeko mu bulango kamubiri. We shall be back shortly. Stay with us. Thank you. Top device selling shop all Airtel online shop www.airtel.co.ug/broadband-discover. Airtel, the smartphone network. Alright, welcome from that short commercial break. It's still the magazine show with me MC Western, your number one, the incredible, born to entertain. Tuchagendera ddala mu maaso nga bwe nabagambye olunaku lwa leero mbadde tulina guest waffe era tweyunzeeko waneno omushesho neeno asobola tuwulira kyekifa ku ground azetyo tuuka wane nabagambye baletedde Cashboy noozo giwulira Cashboy mwana muto ayinamu ku nsimbi is a socialite simanyi oba kikola atya ajja kuba tuwulira engeri gyakolamu ebintu bye waneeno. Alright, kamba njulire mwana mulenzi Cashboy asooka nga atubuulira kyekigenda mu maaso ku ground. Cashboy tukwaniriza mu studio yaffe waneeno tuli ku Vox Lounge, that's Nankulabye Metro TV Uganda wamu nange MC Western. Jebaleko sebo kale nawo jebaleko gamba ki je tuli obulamu tubutwalaganya naye kati lockdown tubadde mu lockdown naye ndaba onyirira Cashboy simanyi kati naye bannange ye Cashboy ono mwana mulenzi soko buzeka batulaba. Jebaleko mwenna sanyuse nnyo okubeera wano. Bampita Mugome Trevor Trathan amanya original abasinga gwe mumanyinga Cashboy bannange kati Cashboy you are a socialite nkulaba nnyo mugundi ku media awo abaana nga bakupostinga biki ntera nnyo n'okufollowinga ku gundi ku different social handles zo ndaba bukaseera gobeera mu kudigida biki soko otubulire Cashboy yani. Cashboy ali muntu ali simple ndi very easy. Nze kyenjagala kyenkola serumya mu life wenjagala okukola
okola kino leero we bukyanga omutima guŋŋamba ngendako out nina okugenda okugamba genda mu shopping ngendayo okugamba genda osala enviiri ngendayo okugamba kati kwata essimu ng'efaanana bweti kyenkola so long as kimpa essanyu muli munze munda. Alright, I understand. Like us boy, life nga it seems to be a bit expensive. Naba uyo kwataze iPhone, mwana una kwataze iPhone oziraba kati banange simanyi obeera mbadde nga nkulaba waneno ng'okyakala mu go down disco go down ezo biseera bya lockdown kati gwe obulamu buno buyimiza otya nga ndaba it's expensive. Bulamu si bwa bbeeyi mwe mukitwala muti bwa bbeeyi naye ekintu okyessaamu wekka okitegeera. Bulamu si bwa bbeeyi kisinza n'emikwano gy'olina ogenda mu bifo eby'ebbeeyi abantu b'osange baba ba bbeeyi kati that's how you make friendship with abantu abalina mu ssente okitegeera kati abo abantu class gye baba nayo gye bakuwa okitegeera ne obulamu si bwa bbeeyi nyekiryawo ekyenyinza okugamba ekitegeeza about this life is all about okubeera ng'oli determined nekyoyagala nga tova ku mulamwa awo oba osobola okukigusa. Kati Kashboy nyandagadde omulabi waffe omulungi ku Metro ategeere mulimu ki gwokola gwogukuwa ssente kuba kati ebintu ebyo nkiwa oteekamu ssente si kyo kati mulimu ki gwokola Kashboy gwakola? Nze I'm into fashion. I have a saloon ekola ku nviiri z'abakyala ate ndi model so bintu bingi byenzigyamu ssente kitegeera. I understand. Alright. Kashboy atugambye nti ona ali Kashboy atugambye nti no bye sente ebintu byajjamu sente bingi ali fashionist alina gundi saloon esiba nviiri ali model alina business nyingi ez'enjawulo kyovulaba zisobola omugeneratinga income asobola okuba nga living a life. Era tugamba we have to be determined in whatever you want on this world kyoyagala osobola olina okubeera ng'oli determined osobola okukifuna in life. Kati Kashboy sooka ombuulire kati wammwe gwe bakuzaalawa? Nze nviira Hoima. Banzala in fact nze nzaalibwa mu tawuni mwennyini mu city oil city. That's Hoima oil city mwennyini mwenzaalibwa kuba mama wange Munyoro naye wa Masindi and my dad ye wa Hoima mwennyini Munyoro so tubeera omwo mu kibuga mwennyini. Alright, I understand. Kati gwe ebiseera ebisinga obeera Kampala ne Hoima kuba ebiseera ebisinga nkulaba waneno Kampala. That's how life was pushing about yambeera wonna kuba kati Kashboy omulabi waffe ali ebweru eyo naye nga yandyagadde okubeera nga Kashboy yandyagadde obeera socialite owakabi nga ggwe yandyagadde naye agendeko outing ez'akabi yandyagadde naye abeereko n'emikwano egy'akabi ku nsi kuneeno. Omuwa magezi ki kikyasaanidde okukola omulabi waffe omulungi ku Metro TV? Yenna ndaba just be determined on what you want and create that class niyo beera ne class nga yakabi okitegeera buli kimu kikole mu kkuba eddungi okitegeera si mu kkuba ebbi and don't fake life si yakufakinga kuba be the real you if you can't oba tusobola kufuna life gy'oyagala at least try to maintain your life gy'olina but kyenjira okugamba this life is very simple and it's free of charge by the way it's simple so ekirala bakole nnyo cause munange okukola kubeeramu ne ssente mu nsawo kwe kusinga kuba njagala nnyo okukola okitegeera ndi musajja mukozi nkola nnyo so wembanga nfunyemu time nengendako out obudde mba mbuwadde kuba the time I spend in working businga nnyo nga ndi out oba okitegeera so bakole ate tebagaya mirimu okitegeera gonna oguze kasita is it paying are you earning that's all. Okay, I understand. It's been your boy Kashboy omwana omugagga waneno yekoleddemu kulinnya he's a socialite wakabi ayinamu ku ssente era baŋŋambako nti bw'oba oyagala lanchi ng'oli Hoima osobola olinnyako ku kamotoka tojja wanene Kampala n'olya lanchi wama kituufu? Kisinziira lanchi kigye njagala kitegeera kuba ne Hoima I can access food the good food I want but I have to change the environment okitegeera environment nengikyusaamu nengamba leero
njagala kulyako wano kuba njagala ku KFC kuba eri KFC teziriiyo neno nojjako ne kampa for a weekend but basically wano mbeerawo nnyo newe maso. Alright, ono abadde Cashboy Uganda. Cashboy nsaba osibula abatulaba basobole okuba nga tufundikira show eno kubanga obudde ndaba bututwalaganya. Thank you MC Western for hosting me. I'm very pleased. Nsanyuse nnyo. Tena mu abandaba mumwebale okulaba TV eno bambi. Keep watching and be determined on what you want. Thank you very much. Alright, it's your boy MC Western, your number one, the incredible. Born to entertain on the magazine show every single Saturday. Endeavor to enjoy me. I give you information concerning entertainment industry. Bulirwa Mukaga. It's been a beautiful show. Thanks for being with us. Onako olwaleero. Banange, so ebadde mpanvu. Mwebale kubeera naffe. It's your boy MC Western, your number one, the incredible nga bulijjo okutuusaako show. Takumira olwakadde sijja kubanga nsuuka waneeno. Mukama Katonda atakumira mpeera abankumire. Mbaagala nnyo mweraba. Wabula mwana konsobola tuli babiri twemalirira togezesa omukisa mpewo ze bwemba nawe tubisobola. What a perfect match, the way you move your waist like